mwebali nnyo okulaba emizannyo gyaffe. Abatuteekamu ssente be batinaazi beauty clinic ekola ku nsoso. Omukyalo oli eyo weetaaga okutereeza skin yo. Skin yakwonooneka kubambi. Oyagala kweruka kufuuka muzungu. Wali wa kataketake, oyagala ka chocolate, wali wa black, wali weesiga ku bizigo nebikwonoona. Oyagala kudda mu lususu lwo. Obugalo bwagaana okutereera bwasiriira Tinaz Beauty Clinic. Bakola delivery mu nsi yonna. Oli Landani, oli America, oli Kata, oli Take, oli Mbuwalabu, eno Mbayindi, oli India, oli Kalangala mu bizinga byasese, oba Vatican eri Mbapadiri. Ky'oyagala kikutuukako. Ennamba eri 0702-591410 oba 0772-062509 ng'otuuse ku mukugu Tina. Kugumiikirizaamu. Obugumiikiriza bugenda komadi. Era gwagumiikiriza oyagala afana natya. Banga kire maze nga nsiwuse wenti. Nze sagala kubeera nga kazi balala. Kati awo kyoga kuno gosinga ko kuba omusiwufu. Eze mbiri kyangu kyakuchaku nzisobola okulinda. Taata Miiro, tukole kintu kimu. Gwe nkwata ku mukono ontu alonda go omuntu nti wuyo. Oyo gobe ngwa saba sente obwenda kiwetaaga. Kijja kumala. Ngeze mbiri tezobola kulinda ku bulwadde. Pakadi. Ndasagala kula likako munyi kala kaziba nnange. Byo kutegera ku bubundu bwo. Gwe buli butya gwe. Omuntu mwagunya yoro kye kutegera kye. Eh? Ate si chategera. Si chategera. Wange tonkayo kila ate nnyo bwotyo. Tonkayo kila nnyo bwotyo. Kula likako munyi kala kaziba nnu. Sije chamba njogera nkayuka. Igwa tebo oyogera nange nengo linga ayogera na ne katabani ko kalika mubiru. Bina byenyagala nawe nina bigamba. Ona kubigamba nze kitufu ne. Ani nani ni buvunanyizi? Nkunyonyode ne kugamba nti si kya ina sene ate naye nyine ero no buvunanyizi bota kya tukiriza. Buvunanyizi bwo. Wano olubugo lwa ndona kayimo kya rwebika. Mhm, nakibaje. Ah, nayo kenyine okimanyi bulungi nti bululu empewo zole zibe nyivu. Zikwata mu sente zange. Buli empewo zole zinyiga nze nga sifuna sente. Ukitegeera? Neka tiyonkanda seto linga agama ti ndi mpakasi wo anteka kukuno gano. Ekitegeezeze empewo zange bwe zanyiga. Kuba zibuulira gwe. Bwe zanyiga. Ko gwe kogendo nonye ewali ensanyifu. Ensanyifu wa jizi. Ewa Namwaandu. Namwaandu ki? Ate Namwaandu ki? Ne mama Miiro obwongo bwo butegeera. Dala mtu wako mnobulimu wama geza kategeera. Haa, gwe ntegeerera. Katoli na mwandu baganti oyo mukazi omanyiti nyamba muyambe. Twali ba mukwano ne bangu okimanyi namulekera abantu. Twali ba bantu. Naye ochana kye yamulekera nawo kifu. No mukazi yenyine okumuyamba ko obuyambi mba nyamba muyambe. Ekyo nota kitegeera. Wafuka wachikache. Mukwano kwe yafa ne kigwa. Nofuka wachikache. Oyina ba muyita. Kati nkuba hali kati wemu. Bwole nana kuwa tukiza buvunanyize obwongo omusajja makago. Kubango labirira na mwandu. Omwana oyo teyamundekera nawe ne ngukimanyi ko. Namundekera zene kyemali. Nakulekera omukazi n'omwana. Wewe abasobojera alijo tusake ngalo. Kati njagala sente. Njagala sente ngena musalu. Ngena kwenti silina sente. Gwe wona sente woteka yo sente zebe nafuna nga komi ngazizawo. Wewe wasasude? Kuze wasasude kuyagala mkwate. Tonki mba tinja batogera nange ngonkima. Taata Miiro. Njagala sente. Ngati silina sente. Atoje kuzija mu buntu ngende mfuka ekintu ntuwa. Bwata nabuva muze nabuvudde mudda. Taata Miiro wapase. Kati ozoka mwaka kufuwa. Gumaba Miiro, okubye! Okubye gwe! Otuse! Olozi mazambi. Mpale zangiziru.
Naba chala. Ebi gele bino biola ba biba debi jia uo. Ate bijia. Naba chala nino ubuzibu. Ubuzibu chi. Naba chala. Omwami wangi agenda kunnemerera. Tufidi. Mwami yachuka. Yachuka nyo nyo. Iye. Naba chala sichali na kinfuna waka. Simu nyo. Si sabuni, si sukari. Sukari ya kwa unu mugamba munage. Tata wabana, sukari tewali. Nagamba chayi mumunye leo. Unu mugamba munage nolwale. Nawe mba tewali. Emele tugenda kulia njerele. Ntimuli jirile. Webeba lumeba langamba. Ya buatio. Alimba. Omusajja ya chuki la ndala. Atebi yunga sibirunji. Iye na chala mpulidanga nemele dua. Ubo ina mwana wangebo wachusamu. Manyava sajabano. Bagala kukwata mpula. Bagala kukwata bulungi. Bakwege mbeleza mwana wangu. Ubo ina ngelije wachusamu mbeda. Za maka. Na chala tewali. Tewali. Mwanga nzo mwami wange. Ntula na ye. Nimugamba chino. Nituogela chino chiri. Na ye aina watu kana wakulabida dalanga kakanyadi. Chomu gamba tasobola chukola. Nga tasobola. Mwole melako na ateka obu sungu. Mbeda ya usungu. Jata inaluri. Ateka obu sungu. Mpuli de ufumbo obu genda kunemana. Mama tebu kulema nida. Obu fumbo tebu kulema mwana wange. Atenga bu kulema buti ya guma. Abachala tuguma. Tuguma nabachala. Singeba dembeda nga. Binebiya ibida labio nabio nana. Nye nabachala likolu olu. Kazi olu lumama nachi. Lunamandu. Yovu nani zibu awe kati? Tuchikoze tutia. Mwachana zisima nyo kumampuli langa nemele. Na ye kati chenda bie. Nja kuogera kono mkuru. Mwachana nyamba. Nja kuogera kona ye. Ndabe obana achusa. Nyambo yogere kona ye. Mama tonoba. Ama kato gasula. Toleka makaga fe mama. Umami nja kuogera na ye. Tukimanye ekyo. Naye nga sekulubeesa. Nekulubeesa biki namwandu wa. Mama wafadda.